إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين إمام القائد الغر المحجلين صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، فحياكم الله جميعا أيها الفضلاء، وأسعد الله أوقاتكم بكل خير، وأسأله سبحانه وتعالى أن يجمعنا مع سيد الدعوة إمام النبيين في جنته ودار مقامته، إنه ولي ذلك والقادر عليه. نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة، فكشف الله تعالى به الغمة حتى تركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا من طبع الله على قلبه وكان من الغافلين. ولمن يوقتن رزق الله سبحانه وتعالى تصبع الله جل وعلا أبدين تسوك سترني مرين به ترين بوفي محمد صلى الله عليه وسلم نبنا بامغوبي رختوكا تugendo kwimira masoge mara musane kiramuso ekyaveri omulezi waffe Allah nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tutambula n'omulamwa ku lunaku olufaanaganako bwe ruti, tusaba ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala atufuulire omulimu guno nze nammwe omulimu omulungi ku mizaani zaffe, era agutuweemu empeera enzijuvu. Oweekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala musaba abeere nti atusonyiwa era alongoose enniya zaffe. Omulamwa gwaffe ogwa nti Allah subhanahu wa ta'ala yu'amiluka kama tu'amilu ibadahu. Oweekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala akolagana naawe kama tu'amilu ibadahu, nga bw'okolagana n'abaddu be, engeri gye weeyisaamu eri abantu Allah oweekitiibwa bw'atyo bw'akuyisa. Owangaala otya n'abantu, bw'atyo Allah bw'awangaala naawe. Nabwe kityo mu mulamu ogufaanana bwe gutyo, we twakoma wiiki ewedde suubira okuba ntwasembayo n'ekigambo kya Abdul Malik ibn Marwan kitwalaba biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Leero tugenda kutandika ne omukwakulizo, bulombolombo ki omuntu bwe yali badde atuukiriza mu kubeera nti akolagana n'abantu. Olina ky'olina kyoshiyalinga nakyo abantu, waaligoberedde bukwakulizo ki mu kubeera nti Allah subhanahu wa ta'ala alina kyakuwadde mu mbeera yonna, mu ssente, mu bwongo, mu nkola y'emirimu, mu byonna, mu irimu n'ebirala. Enkozesa yaabyo yali badde etya? Waali badde ogoberera ki? Ekitali mu kubuusabuusa nti yushtaratu, kalombolombo kuteekeddwa okubeerawo fi muamalati al-ibad, mu nkolagana yaffe n'abaddu. Effe fembi ffenna yinza mpuliriza naawe n'abaddu be tukolagana nabo bil ihsaani, nga tukolagana nabo sharutaani, mulimu obulombolombo bubiri omwana Adamu bwe yalisaanye okubeera nti akolagana nabo, bw'alina okubeera nti agoberera mu nkolagana ye n'abantu. أولا الإخلاص لله سبحانه وتعالى في الإحسان إلى المسلمين وغيرهم. okubeera nti olina okola mu nniya ennungi, okola kulwa Allah subhanahu wa ta'ala ng'olongoosa eri abasiraamu wa ghayrihim, n'abantu ab'ekika ekirala.
kalombolombo akokubiri al-muwafaqatu li rasulillahi subhanahu wa ta'ala, okuba nti byokola nkolaganayo eteeka okuba nga eriko enjigiriza y'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa hadhani shartani, obulombolombo buno bubiri, alayhima a'immatu salaf wal khalaf, bwe batyo abatukulembera abalongoofu bwe batyo babutegeera era bwe babwogera mwabo abatukulembera n'abaliwo. Kyovala ba Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah rahmatan wasi'a yagamba mu kitabu ekiyitibwa Majmu' al-Fatawa, naga nti faqad akhbara Allah tabaraka wa ta'ala annahu man akhlasa qasdahu lillahi subhanahu wa ta'ala, omuntu alongoosa, Allah agamba nti omuntu alongoosa enniya ye naye nga enniya eri ku Allah subhanahu wa ta'ala, akola lillahi subhanahu wa ta'ala, wa kana muhsinan fi amalihi, naye nga n'okulongoosa mu mirimu gye, fa innahu mustahaqqu lithawabi saliman min al-iqab, omuntu oyo agwanidde okubeera nti afuna empeera, kadhalika n'okubeera nti Allah subhanahu wa ta'ala amutaasa oba amugirawo ebibonerezo. Walihadha kana a'immatu salaf, abwekiti abatusooka abalongoofu yajma'un, beegattira ku hadhaini al-aslain, ebikolwa bino ebibiri, kye bayita al-ikhlasu lillah, okubeera nti omuntu alongoosa enniya eri Allah subhanahu wa ta'ala, wal muwafaqatu li rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ne okubeera nti ekintu kyokola kiriko enjigiriza y'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kyova olaba amanya ayitibwa al-Fudayl ibn Iyad bwere annyonnyola ng'ayogera ku aya eya Allah subhanahu wa ta'ala gye yagamba nti liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, bweyayogera ku aya yagamba nti qala akhlasahu wa aswabahu, ebigambo ebyo twabirabako bwe twali twejjukiza emabega twabyogerako. Yagamba nti akhlasahu wa aswabahu, akhlasahu wa aswabahu, faqila ya aba ali ma akhlasahu wa aswabahu. Yagamba nti Allah kyali ategeezaamu nti liyabluwakum, Allah abeere nti abagezesa, ayyukum ahsanu amala, ani anaalongoosa mu nkola y'emirimu, ani anaakola omirimu emirungi. Naga nti omulimu omulungi gwe guliwa, gwegwo omulimu akhlasahu, gwokola ng'ogukoze lillahi subhanahu wa ta'ala, wa aswabahu. Naye bamubuuza nti ya baali, wanka baali ma akhlasahu, omulimu gwokoze gweyawidde ku nya Allah ng'ogukoledde lillahi subhanahu wa ta'ala era ng'ogukoze wa aswabahu, kiki kyotegeeza? Faqala inna al-amala, omuntu wabanga akoze omulimu idha kana sawaban, bwe guba ng'omulimu ogwo mutuufu, walam yakun khalisa, naye ng'omulimu ogwo teguliiko nniya ntuufu, teguzimbiddwa ku ntensiyoni nga ntuufu, lam yuqbal, tegukkirizibwa. Wa idha kana khalisan, naye omulimu ogwo gubeera nti gwa nniya mutuufu ogukoze lillahi subhanahu wa ta'ala, walam yakun sawaba, naye ng'omulimu ogwo teguliiko njigiriza y'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, omubaka tagumanyi, abatusooka abalongoofu tebagumanyi, omulimu ogwo nga teguliiko njigiriza eya nabbi sallallahu alaihi wasallam, lam yuqbal, niwakubadde ogukoze lillah tegukkirizibwa. Hatta yakun, okutuusa omulimu ogwo gubeera hatta yakuna khalisan sawaba, guteekeddwa okubeera nti omulimu gwonna gw'oba okola muganda nga mpuliriza, guteeka okubaako obulombolombo bubiri nga buli wamu nga tebwawukanye. Bwe gubaako akalombolombo akamu ng'akalala tekaliiko, omulimu ogwo tegukkirizibwa. Muganda wange mwanyinaze, omulimu ogwo tegukkirizibwa, guteekeddwa okubeera nga guli khalisan sawaba, nga gwaliko enniya ennungi, niya ya Allah ogukoze ku lillahi subhanahu wa ta'ala, sawaban nga guliko enjigiriza y'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kye bayita wal khalisun, omulimu oguliko enjigiriza ya Allah okubeera nti ayakuna lillah, ng'ogukoze ku lwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wasawab, ne kye bayita sawabu ayakuna ala sunna, nga guliko enjigiriza y'omubaka oba enkola y'omubaka, oba omubaka baagukolera waali n'aba nti omubaka sallallahu alaihi wasallam tiyagugaana, abatusooka abalongoofu. Kakati ekye bayita akhlasahu
wa aswabahu kibaita al-ikhlasu lillah n'okubeera nti al-muwafaqatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nabwe kityo mu nkolagana gye tukolaganamu n'abantu ky'oba ogenda okukola sooka weebuuze kino nkikoze ku lwani, bantu kuntenda, bantu kunsiima, bantu kunjogerako nti ndi mulungi, bantu kunjogerako nti ndi wampisa nnyo, bantu kunjogerako nti ngaba nnyo. Ogukoze ku lwani muganda wange, gukole lillah. Ekyokubiri guliko enjigiriza y'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, guli ku sunna. Bw'olaba nga obulombolombo bubiri butuukiridde kola kyova olaba bwino mungi nnyo atulaga okubeera nti tukola lillah. Allah yagamba mu surati eyitibwa Insan, yagamba nti wayut'imuuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaa wala shukura. Abatusooka abalongoofu bwe baba banko kibawaddeyo balina abantu bebaliisiza ku mmere, naawe nga muganda nga mpuliza ne mwannyinaze olina ekintu ky'okoze tokikola lw'abantu, kikole lillah. Nga bano bwe bakyatula ne bagamba nti innama nut'imukum, bino bye tubawa, naam, bitubagabira okubaliisa, okozeyo ekijjulo obyeko kyosaddaase. Innama nut'imukum liwajhi llah, okikola lwa Allah subhanahu wa ta'ala. La nuridu minkum jazaa, sina petulira mpeera yonna gye tubaagalamu, wala shukura wadde okutwebaza. Omulimu gw'okoze teriyo nsonga lwaki oyagala nnyo bakwebaze, teriyo nsonga lwaki oyagala nnyo bakwebaze bakwogereko nti gundi yakoze kino. Nintwala akasawo k'omuceere mu kuziika ne batanjogerako nti natuta akasawo k'omuceere. N'owaayo ky'owaddeyo oyagala masidi ekwogereko bakusituse otole ku salaamu. Tikiri makulu la hajatan fiha. Kola lillahi subhanahu wa ta'ala. Yemu ku byonoona enniya z'abantu. Kyova olaba ebimu ku byokulabirako bituyinza okubeera nti tutunuulira fi muamalati al-ibad, okubeera nti omuntu okolagana n'abantu. Tuli hadiisi ya Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Umar hadiisi mpanvuko ne mu bufunzo bw'ekika kya waggulu okugiyita mwalukwakwayo. Abantu ba miteeko esatu, entalaka thalathatu rahd, abantu ba miteeko esatu bwe batambula balina gye bagenda mu lugendo lwabwe, naye nga mimman kaana qablakum, ng'omubaka sallallahu alaihi wasallam yameza mimman kaana qablakum, mu baali baasookawo mu myaka egyo egyedda. Obudde ne bubazibako mu kkubo ne babeera nti baatyama mu mpuku. Abantu bedda baasulanga mu mpuku, baayingiranga mu mpuku ezo ne basulamu. Ne bakolamu emirimu egy'enjawulo nga bw'olaba omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yalina empuku mwasinziza Allah we eyitibwa Ghaaru Hirai. Empuku endala Nabbi Soma gye yeekwekamu n'Abubakar Siddiq radiyallahu anhu eyitibwa Thawri. Ne bano baatuuka ekiseera batambula, obudde ne bazibako ne bagatuyingire mu mpuku eno mwe tuba twebaga. Fadakhaluhu, bwe bayingira mu mpuku tebaafaayo. Fanhadarat sakhratun min aljabali, bamala okuyingira baggwereddeyo ekiyinja ekinene ne kijja ne kiziba omulyango we bayingiridde. Nga naye banaakola batya? Imma okufiira mu munda omwo ne booleekaana teri agenda kuwulira, okujjako ng'ekiyinja kino teri akiinako busobozi kukijjawo okujjako Allah jalla waala. Jukira munaleekaana teri ajja kumanya nti mulimu abantu. Allah najja abagezesa ekiyinja ne kijja ne kiziba we bayingidde, nga tebasobola kisindika abasatu okubeera nti bakijjawo. Bagese nga beesibira omwo ne beebuuza ekyokukola nga tebakiraba. Addaga nti fasaddat alaihim alghaar, mpuku neebeera nti yeggadde. Faqaalu, mu bw'omu kwewaawa amagezi ne bagamba nti innahu, kino embeera mwe tuli eno teri agenda kutuyamba min hadhihi sakhara illa okubeera nti antadi'u Allah bisalih a'malikum, okujjako okubeera nga musaba Allah subhanahu wa ta'ala bisalih a'malikum. Buli omu agenda kwogera omulimu gwa mulungi gwe tuba tusaba nagwo Allah subhanahu wa ta'ala. Teweerabira mwannyinazo ne muganda nga mpuliriza, tuli ku mulamu ogamba nti Allahu
owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yu'amiruka enkolagana gyakolaganamu naawe kama tu'amiru ibadahu nga bw'okolagana n'abaddu be. Abantu bano abasatu emirimu gyonna gye baayogera emirimu nga tegiri ku bokka, wabula emirimu gyonna esatu gyalimu okubeera nti bayamba abantu, gyalimu okubeera nti tegikoma ku bo naye nga gyeyongerayo ne ku bantu abalala. Nange kyenjagala gwe muganda nga mpuliriza, nange kennyini nza gamba okubeera nti ebintu bye tumanyi, ebintu bye tuyina, ebintu bye Allah byaba tugabiridde mu mbeera zonna, min ni'amin kathira allati la tu'addu wa la tuhsa, ebyengera bitasobola kubala, tokkiriza kirwanyisa okuva n'olwaleero gwampuliriza okulaba nti tekikoma ku ggwe. Bw'oba olina omulimu nga balina abantu beetaaga, leeta mikwano gyo, leeta abantu, muleete lillahi subhanahu wa ta'ala. Bw'oba okakasa nti ekyo kyokola kirike obulombolombo obubiri butogedde waggula, al-ikhlasu lillah wal muwafaqatu li rasulillah, kibayita mutaba. Tojja kukwata abantu olw'okuba oli mu kabaala kaliko ssente okwate abantu baleete mu bbaala, la taba. Tojja kukwata abantu olw'okuba oli mu bwenzi ofuna ssente nnyingi okwate abantu nti munnange baatugambye oleete abantu bende. Tojja kubatwala mu haramu, tojja kukola mulimu gutaliko njigiriza mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tojja batwala mulimu Allah subhanahu wa ta'ala, la. Naye ku kintu kyolaba nti kyekyo kikwataganye n'obulombolombo obwo n'okikola lillahi subhanahu wa ta'ala, era nga kiriko enjigiriza mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kakati abantu bano abasatu ne batandika buli omu okwogera. Hadisi mpanvu, budde buwanvu, ate nga obudde bufunda. Naye mu kugiyitamu olukwakwayo omu yali mu bantu abalina bazadde babiri. Bazadde babiri nga bakulu mu myaka. Naye omwana ono tasobola teeba kukujja nga amaze okugenda n'akamira bakadde be amata n'agaleeta ati banneebaka ne bagenda ne beebaka. Fa idha biyawmin, naku n'otuuka n'aba nti olaba nti omuntu ono akolagana ayina ebibi byakola, naye ate ayina obuvunaanyizibwa bw'abakadde. Ng'omuntu yenna bw'alina obuvunaanyizibwa ku bakadde be, ng'omuntu yenna bw'alina obuvunaanyizibwa ku baana be ne ku balala. Naye ono obuvunaanyizibwa bw'alina bwali bw'abakadde be, ng'alina okukama abaleetera amata ago agabawe banywe beebake. Ate bannaba kubeera nti baleme kusula njala. Agenda okutuuka olwokeerewa vudde bumukutte n'atuuka nga abazadde be beebase. Naye nga tasobola kwebaka okujja nga amaze okubatwalira amata baganywe. Naga sijja kuddayo, kansigale wano, bwe banaabazuukuse bajja kubeera nti bafuna amata gano. Okutuuka fajiri we yatuuka bagenda okuggulawo nga mutabani waabwe atudde awo n'amata. Nti ki ekyakutuuseeko nti amuneesa nadde sobola kwebaka nga temunaakubeera nti mufuna amata gano. Nasaba Allah nti ayi Allah bwekuba nti omulimu ogwo nagukola liwajhike, tuli ku ikhlas, omulimu ogwo maani nakola ku lulwo Allah subhanahu wa ta'ala, nkusaba otutaase ejjinja lino libeere nti otugulira embugo eno tube nga tuvaamu. Subhanallah, fanfajarat shay'an, ejjinja lino ne libeera nti lyeseetulako katono, ekitegeeza nti omulimu guno gwali mutuufu liwajhi subhanahu wa ta'ala. Ejjinja ne lyeseetula naye nga tebasobola kuyitawo. Omusajja owokusatu naye n'agamba nti Allahumma, n'atandika oga nti Allahumma kanat li binti ammi, nalina omuwala wa taata wange omuto, naye agamba nti kanat ahabbu nnas ilayya, y'omu ku muntu abaali basinga okubeera nti mbaagala nnyo ku mutima gwange, era nga mbaagala nnyo ekitenkanika. Naye omuvubuka ono yali amwagala, ayagala omuwala ono mu mbeera ez'omukwano. Nitali gamba nti omuntu omwagala lillahi subhanahu wa ta'ala mu mbeera ez'omukwano ng'amwagala nnyo, ng'amwegomba, ng'omutima gwe gusula gy'ali, ebirowoozo bye byonna buli kimu. Omuwala ono n'agezaako okukola kye yakola, ekigaana okutuusa Allah subhanahu wa ta'ala yamuwa chance. N'amuwa chance abantu be, nebeera nti balina kye beetaaga ku mulenzi ono, ng'ate buli ngeri balina kutuma mwana ono omuwala. Najja gy'ali n'amugaa nti munnaye mbeera bweti twetaaga obuyambi bwo biki n'ebirala. N'amugaa nti aha munnaye
okuyamba siinawo buzibu kyakuwa byonna byoyagala siinaako buzibu naye nkusaba nina okubeera nti mbeerako naawe mbeera ez'obufumbo nange nemale googana kwagala obwedda omwana aga tewali buzibu ne bagenda fubuka n'atandika okwejaga okwejovaana ng'abamu bwe boogera naye ejovaana atuuka akambisambi y'omwana omuwala subhanallah nasalullah salaamu ala afiya saba ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala tukuume ebbanga lyonna ku bikolwa eby'obwononefu innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi bwamala okutuuka abagenda omwana omuwala n'amugamba ti munnange kyali badde kirungi obutaba nti osumulula empeta gy'oba osumulula masala hakaza jaa fil hadith kugamba tosumulula kifundikwa mu makulu obutabeera nange mu nsonga za bufumbo okujjako nga ogenda nange mu nsonga bihaqqin mu mateeka nga tuli bafumbo namugamba ekigambo ekyo embeera eyo buli omu agitasawwale wampuliriza muganda wampuliriza ne mwanyinaze gitasawwale olina omuwala amwagala dda ofunye chance mulimu ekka babiri muli mu nnyumba tewaliwo okakasa bulungi nnyo nti olugirusibe bulungi buli kimu kiri seeti okakasa bulungi nnyo nti ogw'omulenzi olina osobola bulungi nnyo okukola kyoyagala n'omuwala akakasa bulungi nnyo ne mutuuka ne mujjukira Allah subhanahu wa ta'ala omukyalo ono n'ajjukiza omuvubuka ono Allah kati okakasa nti butuufu munnange waalirinzeeko waali badde otya Allah wo n'otasumulula kintu kitali kikyo subhanallah omuvubuka n'ava ku mwana omuwala n'asituka n'amuleka katomu ono bwe mukuba ali mu mpuku aga nti Allahumma in kuntu fa'altu dhalika aga nti bwekiba nti Allah subhanahu wa ta'ala in kuntu fa'altu dhalika embanga ekyo nakikola ibtigha nga nkikoze wajh kikoze kululu Allah subhanahu wa ta'ala fafarij anna ma nahnu fihi nkusaba Allah subhanahu wa ta'ala tutaase embeera eno mwetuli bisemaga nti fanfajarat as-sakhra fanfarajat as-sakhra shesmo ejinja oba olwazi lwali lubisse ne lubeera nti lwavaawo naye nga tebasobola kuyitawo akatundu ke lwavaako nga tebasobola kubeera nti bayitawo omusajja owokusatu ngezaawo kuyita mu bufunze owokusatu n'agamba nti Allahumma inni stajartu ajra fa'ataytuhum ajruhum ghayra rajulin wahid alanti omusajja owokusatu yalina ebitereke by'abantu byebamuteresa ne bizaala tugeze omuntu akutereseza miliyoni ze 3 n'ozisuubulamu ne ziwera 6,000,000 n'ojja n'omuddiza sente ze naga nti omusajja yamuteresa ebisolo bye amala okubimuteresa oba kitwale sente omusajja ono n'akwata sente zino n'azizaazaamu bw'azizaazaamu nga bwe nti omuntu okuwadde obukadde busatu n'obukozesa mu bizinensi ne buzaala omusajja agenda okumala emyaka gy'amaze akomyewo n'agenda sanga wamuzimbira ekizimbe kalina akeedi ejjudde abasuubuzi maali eri omwo nayo mweri ebyobugagga ebitagambika mu bukadde obusatu n'omugamba nti munnange ebyo byonna nga bw'obiraba bibyo naye wuunya nnyo naga nti byange noono omusajja bwe yali agenda okusanga ng'asanga kigango minal ibili wal baqara wal ghanam ensolo ziri omwo engamiya ente embuzi kiraalo kiramba waleka ente emu osanze biraalo faamu emwente 100 emwente mmeka
nanga tunne bibyo bugagga byo wantereza namuga nti leka kunnimba tonzanyisa namuga ati mne sikusanyisa nakwata emmali yonna n'agitwala yakwata emmali yonna n'agitwala falam yatruku minhu shay'a tayina kintu kyonna kiyaleka naga nti allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtigha'a wajhik wembanga allah subhanahu wa ta'ala ngekyo nakikola ku lulwo allah fafrij anna ma nahnu fihi tusaba tutaase ku kino kye tulimu fanfarijat sakhara ejjinja ne libeera nti enfarajat ne livaawo ne babeera nti baafuluma hadith akhrajahu al-Bukhari wa Muslim ejjinja bwe lyavaawo tunuulira abantu bano emirimu gye baakola tewaliwo okujjako ng'emirimu gyali awalan giri baagikola ku lwa Allah subhanahu wa ta'ala ekimu ekyokubiri tebaakomako ekikyo emirimu gino esatu gye baakola gyonna tegyali nti gyemalira ku bo bokka otunooli yali akolera bakadde be otunone ono abantu baali beetaavu n'ayagala okukozesa fulusi eyo era n'abayamba n'abawa bye baali baagala tunuulira ono ow'okusatu ayamba abantu olwaleero ekitakyaliwo okujjako ku bantu abatono ennyo ab'olubatu nga tetukyalina bantu be tukolagana nabo mu mbeera za bulungi onoonya omuntu gw'okolagana naye wallahi naakubula mu ssente abantu bonna bafuuse bakumpanya abantu bonna bafuuse balimba abasinga obungi abantu bafuuse balyaza amaanya abantu bafuuse bakweziringulako bweziringuzi n'omuwa ssente obulusi n'okolagana naye mu nkolagana gy'okolaganye naye n'atandika okwetolooza enkya luli jangu kino bino jangu kino ate kakati ndi kino ate kakati ndi kino ila amata naye tunira omusajja ono bamutereseza ebitereso kale asazeewo abitadde mu bizinesi bizadde amagoba gonna nga bwe gavudde mu ssente zino ze bamutereseza wallahi n'agawa nannyinizo ne nannyinizo n'agakwata n'atamulekerako na kimu n'aba mumativu nnyo era nga musiimu bakyali luddawo abantu afaanaganako bwe batyo twaba kifa bagala okufuna ebyamangu twaba kifa batasobola kutuukiriza bitereso by'abantu bye babatereseza twaba kiffe nasalullah salama wal afiya abantu ne badaŋŋana abantu ne bakaaba amaziga naye nga wallahi bakaabira ku ggwe n'okaabya omuntu amaziga olw'okulyaza amaanyi kw'omulyaza amaanyiza abantu ne bateekamu omugwa ne beetuga olw'okumubba kw'omubbye omuntu n'abeera mu nnaku gy'otamanyi butya bw'atawaanye olwaliro ekyokulabirako ekyabanyinaffe abaganda baffe abali ku byeyo nwakubadde nti banyinaffe mutya Allah subhanahu wa ta'ala mudde Uganda mufumbirwe mutule maka Allah babanga akusobeseza kufuna omusajja de Uganda otule maka hadha huwa al-islam wabone wabislam babanga okasa ku kyeyo gyoli ngoyina maharami babanga oyina omuntu akuzira wa illa mulimu bujemu nasallallahu salamu ala afiya ekyo nkyogera kiti ayasimagamagamba nkyogera amazima gaba mazima kituufu kiba kituufu Allah abanga akuwadde obusobozi n'ofuna omuntu n'ofumbirwa otebenkere mu makaago ogumikiriza ebizibu ebirimu gumikiriza ebizibu ebirimu olinde malakul maut ejje kuttofe otuke mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala ng'akusiimye byemwagala ebingi mukiyinza okubatwalira ebbanga nga tembituukako olw'okuba asulu y'ekyo nnyini kye muliko oluusi nga si kituufu obusiraamu bwateekawo obukwakkulizo omukyala bw'olina okuyitamu okubeera nti otambula bw'oba okakasa nti otya Allah subhanahu wa ta'ala n'omubaka we era ng'okakasa nti oli musiraamu olina kutambulira ku busiraamu obwo kye bugamba obusiraamu buyina kye bayita hudud kye bayita empenda baziyita mpenda ensalosalo kye bayita olusalosalo obusiraamu buyina ensalosalo zetateekeddwa kusukka nze ayogera naawe ampuliriza kakati banyinaffe khasatan abali mu mawanga ag'enjawulo abasiraamu njogera ku abo abasiraamu bakakasa Allah waba bamutegeera mu mbeera gy'olimu okakasa nti simanya olina ebizibu simanya bikoze bitya byonna akhiru mataafu oteekeddwa okubeera nga kyokola kiriko enjigiriza mbaka sallallahu alaihi wasallam
omukyala yenna omusiraamu alina entambula zalina okutambula islamiya nga za busiraamu nga zikwatagana n'obulombolombo. Bannange bino tebibasanyusa ye wallah nkikakasa bulungi nti era akyogerako obeera mubi okwogera ku byeyo by'abaana bowala era gw'olabye oli bulungi kale basisita bo bayinza bali bulungi era gwe ennaku yempiseemu togimanyi waakata nze gw'olaba wano munnange sirina date nze n'okulabirira maama wange taata wange mulwadde nnyo wawawa byonna bingi buli omu olina gye nvuddewo okutuuka ku mbeera eyo gy'oliko. Nkugamba gumiikiriza ofiire mu mbeera gy'olimu naye ng'ofudde nga weekutte ku busiraamu obwo. Obufumbo buzibu nnyo bulimu okunyigirizibwa okw'ekika ekya waggulu. Wallah gumiikiriza ejjana tojja kugifuna mu mbeera ya kuzannya buzannyo togafula nti ogenda ofuna ejjana oteekeddwa okuyita mu bizibu eby'enjawulo. Kakati gumiikiriza ebizibu ebyo otuuke ku jjana ogibeeremu emirembe n'emirembe. Naye n'edduniya faaniya egenda kuggwaawo. That's why kyova olaba bangi bakoze ebbanga ddene n'omubuuza nti kakati munakozeewo ki? Gashaka waliwo Allah bawadde ne bakola ne bafunamu mashallah tabarakallah. Naye bangi bakoze n'omugamba okozeewo ki? Nakubaira Allah emyaka 10 ate mune mazeno zigola amaze ku kyeyo nkoze ekyo emyaka 10 nasooka nenkola emyaka 5 nayo nasina kye nakwasa ngenda okutuuka Uganda munange kino bwenti ne bandya biki nzigola bwano nalinga nakufa n'ebirala bingi nebifaanaganako bwe bityo. Gusigwe mulamwa wabula nkugamba njagadde kuyitawo nkulage nti mwannyinaffe ali ku mbeera ezifaanana bwe zityo sala amagezi Allah akwatireko omusabe Allah subhanahu wa ta'ala ova mu mbeera eyo omwenenyeze odde waka ofune omusajjawo oba obeere waka mu bazadde bo ofiire awo osinkane Allahwo nga Allah musanyufu gy'oli. Munnange omwana omukyala oteekeddwa okubeera nti otambula mu busiraamu. Oteekeddwa okubeera nti entambula zo zakwegendereza nnyo. Eyo Allah subhanahu wa ta'ala bw'atyo we yakimala kyaggwa tekigenda kukyuka. Walaw talaat ash-shamsu min maghribiha, enjuba ne bw'enaava gyegwa ekyo tekijja kukyuka. Allah akutonda ng'oli mukyala bw'otyo n'akusako ennamulaze. Beera mumativu nazo. Muganda wange fenna nanga akugamba nina kubeera mumativu n'ebyo Allah byangerera byanteekerateekera. Mbeera mumativu nakyo. Eyo neekoonye bwekoonye kiki embaddeko? Mbadde kubuuza nti abantu abafaanaganako ng'omusajja ono naye nga tulina bannyinaffe abawangalira ku byeyo kiri kiwedde kiyiseewo okuboogera wenjogera ku kino sijjaga nti kikonye mbadde nteekeddwa okukikoonako mu mbeera bwento kyagale kikunyiizizza nkimanyi era kikunyiga naye kigumiikirize. Barakallahu fiiki. Bannyinaffe abali ku byeyo oba mikwano gyaffe baganda baffe abali ku byeyo oba abantu baffe bonna abali ku byeyo ebyenjawulo bali mu mawanga ag'enjawulo wallahi bakola emirimu Allah subhanahu wa ta'ala yagimanyi. Buli omu amanyi kiki kyakola n'akwata obusente bwe mu nnaku. Abantu bangi bali ku byeyo wallahi bakaaba nga teyakubye n'okaaba wekka nga tebannakuteekako wadde n'omuggo n'ogumu nga tebyakusibye. Naye mu kayumba kasisira ke baakuwa woobeera n'ova n'okola emirimu n'okaaba olw'ennaku gy'oyitamu olw'okutulugunyizibwa olw'emirimu gy'okola n'okaaba. Bambi mukazi wattu oba musajja wattu n'akwata akasente kakuŋŋaanyiza n'akaweereza maama we akaweereza kitaawe akaweereza omuntu we akaweereza gw'ayita nfanfeewe. Munaye nkusaba ondoonyezeemu akapoloti nange nveeyo nga nnawe ndi nkusaba onkolere kino ne bwekiti oba akasente kateere mu bbanka akole bw'ati n'oweereramu abaana bo wallahi teri mulimu baraka. N'okwata sente ze bakuweereza ku maziga ono gaakaaba nga teri amukubye tokituukangako tokimanyi naye n'ozirya n'ozissa mu lubutolo haraamu wallahi ogenda kumusasulira. Nga tetutunuulidde ono mirimu gy'akola naye bwe tutunuulira emirimu gy'akola wallahi uqsim billah tewaali baddewo omuntu alya ssente ya muntu ali bweru wa ggwanga ali ku kyeyo. Baganda bange abali Uganda tewaali baddewo omuntu ali Uganda bw'obanga otya Allah n'olunaku lw'enkomerero wallahi kulya ssente ya muntu bw'agambanga nti ndi ku kyeyo ntoba
bannanga abantu tebayola abantu bali mu kutakabana kakati kikyengededdemu bino kyengededdemu nti abantu abafaanagana ng'omusajja ono eyatereka emaali gwe baateresa bwe kuba nti kuzisa mu bizinesi gonna amagoba agavaamu n'agawa nannyini waagwo bali luddawo baganda bange golowooza ssente zebakuteresezza olowooza ssente z'olidde haramu gw'olya muganda nga olowooza ogenda kufa bwotyo biggwe togenda musasula wallahi ne munaalwataano ojja kulusasula tunoonya abantu n'obeera ku kyeyo noga nti nkolagane n'ani ani abanzimbira akayumba ani abangulira akapoloti ani abantwalira ssente z'omwana wange ku ssomero ani abansololeza ssente mu mayumba gange gye naleka e Uganda wallahi naakubula ng'abantu abasinga obungi bafuuka bayaye kakati tufuna ebyokulabirako eby'abantu nga bano abantu mbayambe yamba omuntu lillah ng'empeerayo gisubira mu maaso ga Allah tojja kumanya Allah bekya bw'agenda kugabirira omusiraamu muyambi n'omutega ssente ze mu banka takuwaddeko wadde n'ekikumi gumiikiriza ojja kuba oli awo Allah akuwate mu makubo amalala ate n'abantu nammwe bw'oba ng'ofunye omuntu akuyambako beera wa buvunaanyizibwa omuntu ono wadde takusabye wadde tagambye naye baakenda bamujja omulamu ndaba ey'enjawulo oleme kubeera nti omutima gwe oguleetera okukemebwa mulundi omulala omuwa obukadde obusatu atuuse bubiri kitundu ataano agakozese so nga kiri haramu tekikkirizibwa kakati tunuuja omuntu ng'ono yakola ikhlaasan lillah naawe muganda nga mpuliriza olina mwannyoko olina muganda wo olina mukwano gwo ali ku kye yakuweereza akasente ke kamutere ku akawunti muguliremu akapoloti muzimbiremu akayumba mutwala omwana we ku ssomero sasule fiizi musololeze obuyumba bwe bwereke Uganda musololeze kabooda ke ke yagula n'ebirala beera mwesimba muganda nga mpuliriza okikole lillah subhanahu wa ta'ala Allah ajja kugabirira kuwema empeera ekyokubiri nga bakakuwadde katuuse embeera eyo nga bw'okolaganye naye bw'otyo mu mbeera Allah bw'atyo naawe bajja okukolaganamu naawe ojja kulaba nga Allah akuwafaka ojja kulaba nga ebintu birala bitambudde ng'ate ssente z'ono tozikozesezza naye ojja zikwatako bw'otogambe nti ojja zizzaawo ozinoonyeza emyaka gyonna zikubule yazikuwa akutuukeko ng'amatama ntengo ng'omutunula butunuulizi wa hakaza weebuzaabuza nti munne kati munnange ndindaamu kakati ssente boolaba nti banka yagaddewo ate nalizekayo ate kakati ate bikoze biti ate munnange kakati nagenze kuziika nze golaba wano sibaddeewo mbadde noono nali nagenda Kenya mbadde simanya TZ n'ebirala kakati nindaamu awo mpaamu olw'omukaaga kana nti ate munnange munne nsonyiwa ssente zaafuna ebizibu ila akhiri mataafu tebiyamba baganda bange abampuliriza nabo kityo nti abantu bano emirimu gye baakola gyali girimu okuyamba abantu ekyo kimu ekyokubiri gyalina ikhlaas okubeera nti omuntu baagikola lillahi subhanahu wa ta'ala nabo kityo baganda bange ampuliriza tubeere nga tetwemalirira ffekka tubeere nga tuyamba abantu abalala tubeere nga twegasa ne bannaffe ne baganda baffe insha Allah tabaraka wa ta'ala omulundi ogujja tujja kutandikiraawo Allah bwana banga tusizaayo nga tuli balamu أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أبقومي الله جل وعلا